Katonda olw'amakyagalo kubanga Katonda ffe mulungi. Lunaku lwa Sande olw'ekisa kya Katonda tukyagenda maaso okukkiriza Katonda nti ye Katonda akola ebyamagero, ye Katonda atalemererwa. Tubaaniriza nate amakyagalo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yonna gye muli mu kubeera nga mutugoberera, abaweereza ba Katonda, abakkiriza ba Katonda, mikwano gyaffe, ba partners mwenna e Uganda n'okwetoloola ensi yonna ne bwe tutamenya mawanga. Tubaaniriza ku service yaffe ya online lunaku lwa Sande mu linnya lya Mukama waffe Yesu olw'ekisa kya Katonda. Kukakasa ogenda kuba omukisa, togenda kusigala kyekimu kubanga mu Katonda mwokka mwe muli essuubi. Ensi yonna ng'edde olwonkanye ekyokuddamu kisigala nga kiri eri Katonda. Era oyo Katonda gwe bayita Namugereka Ddunda gwe tulindiridde, mbakakasa nti akyalina ekyokuddamu mu linnya erya Yesu. Kantu kanzijidde nti ensi bwe yali edde olwonkanye mu kulubereberye, Katonda bwe yali amutama buli kintu kyonna kyatereera. Nzikiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu nti olw'ekigambo kya Katonda buli kintu kyonna kigenda kutereera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tubaaniriza olw'ekisa kya Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ngenda kubeera nga nnyaniza omukazi wa Katonda abeere nga atwala mu maaso n'okusinza, tubeere nga tuyingira mu kigambo kyaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amannya gange Talimu Julius, nga bulijjo omukwano gw'abangi olw'ekisa kya Katonda. Tubaaniriza oli Katonda ateekane oli Katonda alina amaanyi Yesu, oli Katonda ateekane oli Katonda akolera amagulu we Katonda we Katonda we kayina amaanyi Mukama, we Katonda we kasobola, oli Katonda wa bakatonda, oli Katonda n'atabazi oli nkola okumanya nti tewali akwenkana Yesu, oli kirimwanyi ngabo yaffe, oli maanyi gaffe ayi Katonda, tewali akwenkana. We bless your name this morning, King of God, mighty King, Father Lord. We worship you, we adore you, King of God, mighty King, Father Lord. We invite you, Almighty King, Father. Welcome your presence, Lord, King of God, mighty King, Father. May you come and bless us. May you come and clean our minutes, King of God. May you come and guide us, Almighty King, Father. We invite you, Holy Spirit, King of God, mighty King, Father. May you come and over this place, King of God, mighty King, Father. May you come, Almighty King, Father, and bless us with your heavenly power, King of God, mighty King, Father. Heavenly revelations as we speak your word, King of God, mighty King, Father. We worship you, Almighty King, Father. Let your angels come and surround us, oh God, Father. We thank you, we bless your name, Almighty King, Father. In Jesus' mighty name. Oh, yes, Nyayo. Nechigambo cho. Byo Bisokolumye. Oh, kusinga byonna. Baka. Bensi bavunama. Oh, ebawulira. Oh, erinnyalyo. Yesu erinnyalyo. Yesu erinnyalyo. Oh, bweyachura. Buli bibi byonna bivunama. Na buli lulimi lwonna lwatula. Zonna zaatula kintu kimu kyokka. Gwe Mukama nasinze erinnyalyo. Nasinza Mukama nasinza emmeeme yange. Oh, haleluya nasinza erinnyalyo. Oh, nze navunama yawe navunama. Oh, Mukama kunnama omwoyo nze nasinza erinnyalyo. Yesu erinnyalyo mbwe lyatura na buli bibi byonna livunama. Na buli lulimi Yesu wange lwonna lwatula. Ti gwe Mukama nasinze erinnyalyo. Nakusinza emmeeme yange. Haleluya nasinza erinnyalyo. Nze navunama kunnama olondoyo. Nasinza erinnyalyo. Haleluya Hosanna kabaka. Haleluya Hosanna kabaka. Haleluya Hosanna kabaka. Haleluya Hosanna kabaka. Haleluya Yahweh tuna
tunakusinzanga. Haleluya, Hosanna kabaka. Haleluya, sebote walia kwenkana. Haleluya, Hosanna kabaka. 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 Haleluya, tewalia kwenkana. Haleluya, Hosanna kabaka. Tata basinza linnya lyo. Haleluya, Hosanna kabaka. Katono wekisa tajulukuka. Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna kabaka. Hosanna kabaka. Haleluya, tunakusinza se. Haleluya, Hosanna kabaka. Haleluya, tunakuimusa. Haleluya, Hosanna kabaka. Amanyi byokola bikulu Yesu. Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna kabaka. Haleluya, Hosanna kabaka. Tunakuwa chigwa twalemererwa. Haleluya, Hosanna kabaka. Yegwe luyimba, gwe luyimba, reni no kuyimba. Yegwe luyimba, yegwe luyimba, reni no kuyimba. Tata, gwe luyimba talemererwa. Gwe luyimba, reni no kusinza. Yegwe luyimba, yegwe luyimba, yegwe luyimba, reni no kusinza. Gwe luyimba, mukozi w'ebyamagero. Gwe luyimba, reni no kutenda. Yegwe luyimba, yegwe luyimba, reni no kusinza. Gwe luyimba, mukwano gw'abangi. Gwe luyimba, reni no kusinza. Yegwe luyimba, yegwe luyimba, yegwe luyimba, reni no kusinza. Tata, gwe luyimba lokola bangi. Gwe luyimba, reni no kuyimba. Yesu wange. Gwe luyimba muwonya w'endwadde. Gwe luyimba, reni no kutenda. Yegwe luyimba, yegwe luyimba, reni Gwe luyimba. Yesu wange, gwe luyimba. reni no kuyimba. Gwe luyimba. Yegwe luyimba, reni no kuyimba. Yegwe luyimba, reni no kuyimba. Yegwe luyimba, reni no kuyimba. Ramashakatarabozakata. You can intercede now, you can bless now, you can worship, you can worship, you can worship, you can worship the living God, you can worship your God. In the mighty name of Jesus, He has done mighty things, has protected us. Amid this pandemic, the Lord has been faithful. Ribobo shakatarabo zanda reketerebo zikata ya baba. Ribobo shimberebo zikata ya baba. Tukusinja tukushitula kuchimanye provider tuwali akwekala kabako bakabande mwisi wakatonda tuyabina faithful God King of God kind. Ribobo shakatarabo zanda. The Lord Jehovah Jireh, the Lord our provider. We bless you because of your provision, Lord Father. You have not slept hungry, oh God, Father, Lord. You have been there, Almighty King, Father, for your people. Rikatarabo zenderebo, rekotokorobo sakata ya baba. Ribobo shenderebo zikata ya baba. Twaniza amanyigo, twaniza okubera kwa Yesu. Twaniza omukono gw'amanyi mukama makyagaliwo. Rimama sheketerebo zakata ya. Abantu bonga bakulaba okuva mu mawanga Yesu. Bakusinza, bakuyimusa, bakulumiza erinnya lyo. Wekatonda wakasobola mukama, wekatonda akola ebyamagero, wekatonda alina amanya gatuwanguza, wekatonda alina amanya agemugo mukama. Webale Yesu. Ngalaba abantu mukama, jabuwonya abalwadde Yesu mukama. Jabu okumyewo essuubi balabye yagakubye mukama. Jabu okola ebyamagero ebitalabanga mukama. Twaniza amanyigo, twaniza amafuta go, tukwaniza omwoyo mutukuvu, tukwaniza kabaka Rwamashaka taramozende, reketere muzakata ya baba.
Rima moshende mozika ya moshende towali akufana towali akwekana towali ayobera n'ekibangabwe oli munene Yesu oli munene yajibuka oli munene mpologomaido oli munene kabaka wa kabaka ramashaka taramuzende Rima mashika taramuzika taya Rimo boseketere mozandarabo Rikababa bashekere mozende Reketere mozakataya Oli katonda ya ule nyanyo, oli katonda akelebero, oli katonda aswaza, Rima mashaka tarabuzanda, mukama jangwe guze jangu ofuga machagari, Rima mashaka tarabuzanda, we katonda weka, asobola okuyamba abantu, basobola okulokola, basobola okuwonya. There is none like you, oh my God, Father, Lord. You are of your own likeness, Father, oh my God, Father. That's why, Father, we have trust in you. We believe in you, oh my King, Father. We always praise you and the King of glory. We always, Father, God, and glorify you because of your greatness, because of your mighty, oh my King, Father. Watali yetu tunachinza kula Bible kama vile that accused but the spirit of wickedness moyo wa katonda yako myawe bifundi moyo wa katonda yazukiza Lazaro moyo wa katonda yazukiza mwana wenda yo moyo wa katonda yakomya wa masoba batimayo mwanizo Pandizo moyo mutukuvu dadi tupaniza mukama machagaliwo mukama wa kama jangu egumise jangu okolera wa manafeka yi mukama jangu swaza abo balabe bafe mukama rama sheketere bozakataya rima mama sheketere bozana rama mama shipoto bozene reketere bozakataya boshinde olikatondo isa olikatondo wa bakatondo olikatondo wa amani olikatondo w'ekisolo olikatondo wa amani rika mashaka tarabozanda akasera ofumizise ku bulungi bwa Katonda ofumizise ku bikulu n'ebyamanyi byakoze ofumizise ku bulungi bwe ofumizise ku mirimu gye fumitiza ku maanyi ga Katonda amachagalewo Singate gwali musai Singate gwali musai Hallelujah Singate gwali musai Abange twandi mulite dala dala Singate gwali musai Oh Yesu Singate gwali musai Singate gwali musai Oh Yahweh Twali uniche Abange singate gwali musai Oh singate gwali musai Oh singate gwali musai Abange twandi mulite dala dala Oh Singate gwali musai Hallelujah Singate gwali musai Singate gwali musai Yesu wange twali uniche Abange singate chali chisa Oh singate chali chisa ekyatunulira ekitulokola Singate chali chisa Bange twandi mulite dala dala Oh singate chali chisache Singate chali chisache Singate chali chisache Nali mulite dala Bange singate gwali musai Hallelujah Singate gwali musai Oh singate gwali musai Bange twandi mulite dala dala Singate chali chisache Singate chali musai Singate chali musai Twani mulite dala Oh Yahweh singate gwali mukwano Singate gwali mukwano Singate gwali mukwano Yes Twani mulite dala dala Singate gwali mukwano Singate gwali mukwano Singate gwali mukwano Twali mulite dala dala Singate gwali mukwano Hallelujah Singate gwali mukwano Singate gwali mukwano Otwala ekitiibwa ekisooka mu bulamu bwaffe mu bintu byonna
era tukukulemeza nga tukimanyi nti gwe waliwo oliwo era ogenda okubeerawo. Buli lwobeerawo wamu naffe buli kintu kyonna kisoboka. Buli lwobeerawo wamu naffe buli ebifudde bizuukira. Buli lwobeerawo wamu naffe ayi Katonda essuubi lyaffe libulukuka ne likomawo. Omwoyo Mutukuvu tukwaniriza ojja ozuukize buli ssuubi ly'abantu. Ensi yonna ng'eri mu kukankana, ensi yonna ng'eri mu kutya, ensi yonna ng'eri mu kukaaba amaziga. Abantu bonna nga beebuuza tukola ki, tunaddawa ayi Omwoyo Mutukuvu tukwaniriza. Jangu omaamire Mukama wange Yesu, jangu osinkana abantu abatulaba, jangu osinkana abantu abatuwuliza. Amawanga gonna gakulindiridde ayi Katonda nga bwe kyaliwandiikibwa mu Zabbuli 145 nti ayi Katonda amaaso g'ebintu byonna gakutunuulira era bw'oyaniriza omukono gwo okussa ebintu byonna bibeetaaga. N'amakyagalo ayi Katonda golola omukono gwo ogw'amaanyi, omukono ogukola ebyamagero, omukono ogulokola, omukono oguwonya, omukono ogutasobola kulemererwa. Leka gubeere wamu naffe ayi Katonda ejje nga tugabana ekigambo kyo. Abantu bawonyesebwe, abantu balabe omukisa, abantu basumulwe mu makomera Yesu. Wabeerewo ekintu ekipya Mukama wange Yesu, wabeerewo ekintu ekiri ekibaluka mu bulamu bw'abantu. Kwebaza Omwoyo Mutukuvu essuubi lyaffe amaanyi gaffe era tusazaamu likuteesa kwambi kwonna. Emirimu gyonna gibadde giwakanya Mukama wange Yesu enjiri okwetoloola ensi yonna tugikwata, tugisiba, tugissa wansi w'ebigere byaffe era Mukama tugamba jangu ofuge in Jesus mighty name. Waliwo oluyimba luno ani lwetuyimbanga nga lugamba Kabaka wa Zayuni, pologoma ya Yuda, fuga Yesu, fuga luddemu oluyimbe, fuga Yesu, fuga oh fuga Yesu, fuga Kabaka wa Zayuni, pologoma ya Yuda, fuga Yesu, fuga. Pray Jesus, reign. Oh, yes, Lord. Reign, Jesus, reign. King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus, reign. Sing it again. Reign, Jesus, reign. Reign, Jesus, reign. King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus, reign. Fuga omulundi omulala. Fuga, Yesu, fuga. Fuga, Yesu, fuga. Kabaka wa Zayuni, pologoma ya Yuda, fuga Yesu, fuga. Kubira Omwoyo Mutukuvu mu ngalo. Zikubye Yesu. Hallelujah, bana ba Katonda twabaniriza nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu omulundi omulala nate tukkiriza nti Katonda ffe akyali mulamu akyafuga era agenda kutukola bulungi nga tugabana ekigambo kya Katonda amakyagalero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omwoyo Mutukuvu abadde nga njogera nange ekiro ky'olwaliro ngamba nti wakyaliwo essuubi. Nzije mbagambe nti wakyaliwo essuubi. There is still hope. Amen. Kakide mu mukwano gwange, there is still hope. Eriyo ebintu nga biremye mu magezi ag'obuntu naye tugamba mu bwa Katonda obune Katonda oba tugenda with God tebisobola kulema, tebisobola kugaana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njogera gy'oli mukwano gwange yonna gye tuli gy'olima okubeera ng'otulaba era otuwuliza. Nkugamba wakyaliwo essuubi mu linnya eryaki? Mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kankiddemu wakyaliwo essuubi mu Katonda nti ebintu bigenda kukyuka. Wakyaliwo essuubi mu Katonda nti embeera egenda kunomalayisinga. Wakyaliwo essuubi mu Katonda nti ebyenfuna bigenda kutereera. Wakyaliwo essuubi mu Katonda mukwano gwange. Awo oba oddalobera kugamba tolaba wethrough. Awo Katonda wagenda okuvirayo akube kuba awatali kubo. Obeere ng'osomoka mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda abeera omulamu. Amen. Bajjabala basiba ompulize. Eriyo ebintu nga bikutabula obwongo. Petulina eslogan egamba mu Petero tebitasoboka n'abaana b'abantu bisoboka na Katonda yekka. Ekyo kigambo kyaffe tukitambuliddemu emyaka n'emyaka era ne tulaba nga tukiwanguliddemu mu linnya eryaki? Mu linnya erya Yesu. Era tukirabiddemu ne mu COVID amid this pandemic abantu nga bonna beeyaguza lujjo. Tulabye Katonda agabirira, tulabye Katonda agabirira. Kankiddemu olaba ne bwe tunyirira
tulabye katonda agabirira obususu bwaffe budda bujja buli lunaku mu linnya erya mukama waffe yesu essuubi lyaffe mu katonda lidda bujja buli lunaku tulabye katonda tulabye katonda by the way tulabye katonda tulabye katonda olaba ku baana bange betuli nabo wano abamedia olaba amatama ndaliyeko amatama olaba kugamba anda amatama nogamba for sure God reigns. Amen. God reigns. Amen. Tukugamba katonda oyo atukoze bwatyo olaba omusumba ani oyo akyali singo omuntu yenna amulaba aba amaze talabikako bwanema covid. Amen. Talabikako kugamba stress kugamba olabira ddala katonda atuwa essuubi wakati ng'ensi yonna eyekutte bweti. And I'm serious mikwano gyange wakati ensi tokiyita kya muzannyo omwana omuwala okulabika bwatyo kati okiraba naye kubanga yekutte katonda yakkiriza katonda nti mu katonda mulimu essuubi mu katonda yekka mwesobola okuwangulira mu katonda yekka mwesobola okukola ki okubotolera tulabye katonda akola ebintu ebyanamiriza ekyo mukikugamba kukakasa ndabye katonda mu famire yange ndabye katonda mukyala wange Mary Talemwa tulabye katonda nga bwe yayita omuyinza w'ebintu byonna tulabye katonda ku sayidi eri gye yagamba nti ebitasoboka n'abantu bisoboka ne katonda banyabale basompuliza omusajja ono ansanyusa Ezekiel omusajja ono yabikulwa nti eriyo ebintu nga biri mu nsalo za katonda yekka yabisobola katonda bw'abuuza Ezekiel n'amubuuza nti amagumba gano gasobola okubeera abalamu can these bones come to live again? Bible egamba nti Ezekiel agamba katonda mukama gwamanyi kubanga mazima gali nti ebino byali mu nsalo za katonda nga yasalawo ku byamagumba amakalu aida gabeera amalamu oba amagumba gakoleshi oba amagumba gasigale nga gakyali magumba. Ezekiel agamba katonda mukama gwakola ki? We are in the book of Ezekiel chapter 37. Ise kugamba kitabo kya bulijjo naye okubikulwa kupya amafuta mapya ekisa kya katonda kipya kyenzigiddemu amakyagayo bajjama basibo okukugamba nti wakati ng'osobeddwa olabeka ng'olemereddwa wakyaliwo essubi okweyongerayo n'obulamu wakyaliwo essubi ebintu bibadde byolaba nti byesiba okusumuluka wakyaliwo essubi abafuubu okuzuukira wakyaliwo essubi enzigi z'amawanga okukwegulira wakyaliwo essubi abaana ba katonda okubeera nti tusomoka ekintu kino ekikaaliza n'abazungu ne bakaaba amaziga naye wakyaliwo essuubi bw'olaba Talemwa bw'olaba omuntu yenna omuddugavu nga tukyatemya bukofu kyokka ng'eriyo abazungu abafudde nga babazikana tractor katapira olabira ddala nti katonda akyali mulamu katonda gwe tusinza akyasobola katonda gwe tusinza Uganda okubeera nga recovered kwegamba ne vaccines kiyinza okutwala emyaka 3 mu maaso naye katugambe singa kati covid aba intensifies webuuza nti omuntu anaaba akyali ati omulamu naye twebaza katonda nti tukyali balamu era tugenda kweyongera okubeera abalamu mu linnya erya mukama waffe Yesu. Lwaki? Kubanga essuubi lyaffe liri mu katonda. Katonda banyabo ne bassebo amanyi ebyamagenda go tewali muntu yenna ndabye ku gavumenti nga zigamba batubala bulijjo ekikozesa population census buli munsi yonna bagamba gavumenti eyagala kuteekerateekera abantu naye over needed people are continuing to rise worldwide. Refugees are continuing to rise worldwide. Tulabye kati Uganda eri kubudamya aba Afghanistan bali kudduka baddukira muno ab'e Rwanda bali muno simanyi Burundi bali muno Zaire bali muno owulira mukwano gwange naye owulirisa mukwano gwange ensi yonna ng'etagataga bwetyo katonda asigala akyali katonda katonda asigala akyali n'ekyokukola wakati mu mbeera eyo ng'otabuddwa kyova olaba abantu abagezi nga Badawudi abaana bakanambulira abantu abagezi nga Badawudi ayimira n'agamba katonda kyekiddukiro n'amaanyi gaffe omubeezi ddala atabulawo mu kulaba ennaku ebintu nga bidomonkanye va mu byokaaba va mu byokwekobagiza bw'oyinza okugwesa ekyokola oyinza okulaba nga kwegamba tokyalina wethiru naye katonda wakati awo olaba nga wakwataganye ng'amagwa katonda alabawo ekkubo mu nnyanja emyufu katonda Musa alabawo ekkubo mu Red Sea katonda alabawo ekkubo mu Jordan nti musobola okweyongerayo katonda alaba mu lwazi wano we muli wano nga wasobola okuvaawo amazzi ne munywa ennyonta neggwaawo katonda alaba nga obugubi busobola okuva mu nnyanja ne mulya mwenda ne mukola ki ne mukuta mu linnya eryaki erya Yesu. Kyova olaba Yesu yakakasa abantu n'abagamba abaamukkiriza n'abaali bamugoberera nti nze gwe mulaba nze ndi mmere yava mu ggulu era omuntu bw'andya agenda kubeera
bulamu emirembe n'emirembe enjala teriddayo okumuluma Yesu yekka ensi yonna ng'ekulese omusajja ono Ezekiel pulisa kansoma akantu kano Bayibuli egamba the Lord took hold of me and I was carried away by the Spirit of the Lord to a valley filled with bones. He led me all around among the bones that covered the valley floor. They were scattered everywhere across the ground and were completely dried out. Then he asked me, Son of man, can these bones become living people again? O sovereign Lord, I replied, you alone know the answer of that. To that. Amen. Omusajja ono Ezekiel Katonda nga amubuuza nti eyamagumba gano gasobola okubeera abalawo. Ezekiel yamanya ekintu kimu nti ebintu byonna biri mu buyinza bwa Katonda, ebintu byonna biri mu mukono gwa Katonda, ebintu byonna biri mu kukola kwa Katonda. Amina. Ezekiel Katonda amugamba amagumba gano, can these bones come to live again? Abantu mwenna abali ku online abatulaba, abantu abatugoberera, abantu abatukkiriza, abantu abatuuliza, banyabo ne basebo, Katonda yekka yalina amaanyi, yalina obusobozi obusobola okuleeta essuubi eddamu, obusobola okuleeta obulokozi kati ng'ensi ekwataganye ng'amagwa. Omusajja ono yategeera nti Katonda yalina solution y'amagumba amakalu agalinako obuyinza. Kirungi nnyo okutegeera banyama ne basebo nti Katonda muyinza wa bintu nga tomunyumyako bunyumyanga abantu batera okukola. Tugenda kumwogerako, tugenze kumwogerako, mwebala okumunyumyako. Katonda tetumunyumyako bunyumya. No. Banyama ne basebo Katonda tumukkiriza bukkiriza, Katonda tumubikulwa bubikulirwa. N'otegeera nti wakati wano ng'abantu bandese, Katonda ali wamu nange. Wakati ng'abazadde bandese, Katonda ali wamu nange. Eyankuuma mu lubuto lwa mmange. Bayibuli bw'eyogera mu Isaiah 46. Mariyamu kyeyagamba bagabuzi, mwe temuwalaza mpaka muleetama mukole kimu kyokka nga bw'abagambye, mugenda kulaba obulokozi, mugenda kulaba okusumulwa, mugenda kulaba okuwenyezebwa. Banyabo ne basebo Samuel yali ensambi alina ne medical reports ezikakasa nti ekibumba kyali kyavunda. Naye olwayo Saamu mulamu, olwayo Saamu aweereza Katonda, olwayo Saamu takyatambula n'amakerenda, olwayo Saamu yali atambula nga bw'atambula straight we ayimirira ayagala kufeintinga. Saamu asobola n'okudduka mu linnya erya Mukama waffe Yesu, kubanga eby'ekibumba bya Saamu Omwoyo Mutukuvu yamulagira nti byetaaga obikomyewo eri Meka akozesa talemwa. Omukozi wa Saamu oyo akolera mu talemwa, omuzeeyi agenda kunoonya supeya. Yesu wakyaliwo essubi nga maliriza n'eddakiika zigenderedde. Omusajja ono abakatwegattako olaba omusumba Talemwa Julius tukyali mu lockdown naye emimwa tebagisibye, amagulu gaffe tebagasibye, okubikula obwongo tebabusibye olw'ekisa kya Katonda, amaaso gaffe tebagagadde. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu biri baggala bizimbe era naffe tugamba kigenderaawo tewali taabu, naye olunaku era lugenda kukya kubanga ono Mukama waffe ebya dry bones abimanyi. Amina. Mukama eby'amakanisa abimanyi. Ffe twezzaamu amaanyi everyday nga tugamba buli kintu Mukama akikola olw'obulungi. Wali mu Barumi 8:28 eri abo ffe batalemu abamukkiriza ffekka buli kintu akikola. Nkugambye nti tolaba bususu bwaffe nga tweyongedde kunyirira. Abamativi basooka ne batusekerera, bannamawulire abasumba obubwe babujeewo biki. Don't you know that even in the wilderness our God can still provide? Kasita tumuleetera Musa tugenda kusula njala watujja e Misiri nga Musa ayita Katonda nga amuwa ekyokola kuba olwazi luveemu amazzi nga tunywa nga tugenda mu maaso mu linnya erya Yesu. Emmaanu ng'eva mu ggulu ng'ejja nga tulya ng'emwefulumira ne mu nnyindo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Kyokola bakyetegeeza okufulumira mu nnyindo tuli kulya tukuta bulungi naye ate tuli kuzimba n'ebizimbe era abantu abaludde okuduyita ku Bethel Church balikomawo ng'ebizimbe byali bikanaalidde biri ku roll plate twabisereka wano wakati mu COVID wano mu lockdown we tubiserekedde okwo kwe kubeera nga ennyama tugiridde emu nefulumira ne mu nnyindo. Hallelujah bana bakatonda. Oh my God, Bible yokunyumira n'ekigabo kya n'okunyumira. Bible yegamba nga maliriza tugendeko mu Yobu essula ye 14. Job. It says, even a tree has more hope
omanyeno yo nkozeseza study Bible kati yo kwegamba letter simplicity y'oluzungu ekintu ekimenya amenya tikiberanga kifuuse kwegamba powder kiri mu small particles kati ekaje yongeka egamba even a tree has more hope kati omuti oguberera n'essubi kati ng'omuntu omuti ogutogera bajja n'embazi ne bagutema naye ne gukkiriza ne bagutema naye ensobimbu nti singa enkuba etonnya ye mwoyo wa Katonda kubanga ffe Bayibuli egamba onukuta eta naye omwoyo gukola ki guleeta obulamu era olaba nti ku lubeerera omwoyo wa Katonda bwe yamala okubeera ng'amaamira ensi Katonda n'atandika okwogera ebintu nga byekola let there be ebintu era nga byekola kati ono omusajja agamba even a tree has more hope if it's cut down it will sprout again and grow new branches though its roots have gone old in the earth and its stump decays and the scent of water it will bud and sprout again like a new seedling. Amen. Ono yeyoku Bible ezoluganda zigamba ne wakubadde ng'omuti gutemebwa ekikono ne kifiira mu ttaka biki naye olwakalosa oli yakayita kwegamba aroma alwakalosa kamazi omwoyo wa Katonda buli wabeera ng'akyaliwo oh my God agenda kuleetera buli bintu byonna bino these dry bones okubeera nga byegatta whether they like it or not nazo okukakasa mukwano gwange nti wakyaliwo essuubi tugenda kuzimba wakyaliwo essuubi tugenda kubeera balamu wakyaliwo essuubi tugenda kukulaakulana wakyaliwo essuubi enjiri egenda kuddamu ewulire mu maanyi wakyaliwo essuubi omusajja oyo mukwase Katonda akutewanya alimu katwewungu Katonda yekka yamusobola mu linnya eryaki erya Mukama waffe Yesu mugambe nti Mukama wayogera mu Jeremiya 18 ti gwe mubumbi waffe omusajja ono Mukama wange Yesu gwe wamuteeka mu katiba nsaba omuzeeyo omubumbe bupya muggyemu omutima ogw'amayinja teyeeyagalira musonyiwe bino byankola byonna leka kumusalira musango oba mukazi oyo leka kumusalira musango abaana tubasalira musango naye bazze eri Mukama obagambe you are their maker. Mukama nsaba obazeeko engalo yo mu linnya erya Mukama waffe Yesu banaalamuka nze nzikiriza nti banaalamuka ekyo omukazi kye yakola n'agamba sigenda kuziika mwana wange muzaayo eri nabbi wa Katonda yandagulako nti ngenda kuzaala omwana mu bukadde bwange buno omwana wange simalaga muziika mikwano gyange tomalaga bivaako wakyaliwo essuubi mu linnya erya Mukama waffe Yesu ey'amagumba gano amakalu ate nga makulu nnyo they were scattered kitegeeza ki omuntu osobola okubeera n'enkumuliti y'ebizibu ng'olina enkumuliti y'ebizibu kino ne kivaawo kino ne kijja kino ne kiba naye enjogera gy'oli amacagairo yadde ebizibu byo bikwataganye ng'amagwa Katonda abisobola ngamba nti there is still hope. Isaiah 54 Bible egamba eyogera ku mbeera gwe abanyabanyezebwa asukundibwa n'omuyaga oba gwa mabanja eronno so tosanyusibwa laba nditeeka amayinja go mu mabala amalungi okawuliddeako mabala amalungi n'ensimba emisingi gyo ne safiro ndiddamu n'enkusimba Katonda akusibwa gwabonyabonyezebwa asukundibwa n'omuyaga so tokola ki toliranga tosanyusibwa abantu nga baseka toseka omusajja yali ku kidiba emyaka 38 naye n'alemera ku kidiba olunaku lwaki abanyabo ne basebo Katonda n'amuviirayo n'amusisinkana n'amujja ku kidiba embeera y'okutenya kikowe ng'ogikwasisa Katonda egenda kufuuka bujulizi egenda kufuuka lugero mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda abeera omulamu kampulira bakubeerako Yesu mu ngalo. Haleluya mikwano gyange Bayibuli egambye njogera ku kigambo there is still hope. Bayibuli egambye nti gwabonyabonyezebwa asukundibwa n'omuyaga buli lwe twogera ku muyaga mitawaana bizibu Katonda akulaga nti waliwo essuubi gy'ali nti asobola okuteeka ulya ekiro kyagambye nditeeka amayinja go bye bintu ebikaluba bye amabanja g'otubidde nago bwenaku gy'otubidde nayo ge maziga g'okabye nditeeka amayinja n'agamba ndigakyusa nengafuula ekintu ekigonvu nengafuula ekintu ekiweweevu mu linnya erya Mukama waffe Yesu kubanga ne Katonda banyabo ne basebo ebintu byonna bisoboka yafuula these dry bones okubeera ebiramu.
era tumaliza ng'osoma ekyawandiikibwa kino abantu bano abaali baafa ejeddene nga they are scattered many small over many of them bakomawo ne begatta ne bakola ki ne basobola okufuuka ejeddene ery'amaanyi. Nsaba mu linnya erya Mukama waffe Yesu amakyagaliro oddemu essuubi okkirize Katonda bupya oddemu okole ebyobwa Katonda. Abantu abamu ekyayi temukyayagala na kusaba. Abantu abamu mwekyayi kasookedde tutandika mbeera zino temukyayagala na kuwaayo. Mwalekera okuwaayo, mwalekera okusiga, mwalekera okuwa ekimu eky'ekkumi nomwewengera kwesiba bwesibi. Tulwanira muno mu Katonda embeera tuzikwatira kwasiza buli mbeera ekulumba okuva olwayo gikwasize mu Katonda. Amina. Kankidde mugikwasize mu Katonda. Nema kubeera nti Katonda abeera nga kugamba church is operating ne kugamba no n'abatubulira enjiri tebatubuulira kututeeka mu makanisa ng'amasitoowa era bakubuulira enjiri nojja mu church no fellowshiping ate n'oddayo era n'otambula nga bw'oyagala. Kati ekyo kibeera gy'oli okusalawo ayiga osigala oyagala Katonda osinza Katonda otya Katonda oba totya. Banyama ne bassebo tugenda kusaba mu dakiika 2 zokka ngenda kuba mu katuuti mu linnya erya Mukama waffe Yesu naye wulirisa njogerako kigambo ekigamba makyagalo nti wakyaliwo essuubi eyo omuntu abadde atidde enkya ogenda kufuuka bujulizi mu linnya erya Yesu. Enzigi ezibadde zeggala zigenda kweggulira ziwankakizo zireme kuddamu kukwegala bw'ayogera Mukama w'eggye mu linnya erya Yesu. Mukwano gwange yonna gy'oyima kankidde wandibeera ng'abo gw'oli olinga ali mu bigezo naye kankiddemu onaatera okuva mu bigezo mu linnya erya Mukama waffe Yesu ogenda ograduatinge onaatera okubivaamu. Si buli mbeera nti kugamba tulwana Setaani omanyi Setaani waliwo ebintu nga Katonda asobola okubirekawo abeere nga akema emitima gyaffe ngeri ki gye tumutegedde ngeri ki gye tumwagala nga tumutegedde nti ne Katonda ne COVID yona amusobola. Oba batuwadde vaccine oba tebatuwadde ne COVID akola ki kubanga si buli muntu ali kufa kati. Era COVID yajja okutandika okutta abantu accident zitta abantu sirimu atta abantu malaria atta abantu era n'ebyo bikyayongera okutta abantu everyday. Kati totunuulira COVID yekka njagala otuulire Katonda nti weetaaga abeere nga akutangira Katonda mwene akutangire n'ensiri malaria akutangire ne sukaali precious abantu everyday. Ekyo kimanyi bulungi okusinga ne COVID. Kati amaaso go gatese ku COVID kyokka weetaaga ekitwetaagisa Katonda ku daily basis kukubeera nti ebitulumba bingi obulidde mukwano gwange asukundibwa n'omuyaga sotosanyusibwa. Naye wulisa omusajja omugezi ono yo bw'ayimira n'agamba yeesaamu amaanyi yegwe okwezzaamu amaanyi mu Katonda. Omusajja ono yo bw'agamba omuti oba omuti nagwo gubeera n'essuubi nti bantemye naye ensobi bakole ensobi Mukama anyamba atonyeseeyo ekire ky'enkuba. Ngenda kuddamu ndoke ngenda kuddamu nsula amatabi ngenda kuddamu ntandika okubeera nga mbuddamu ebya buli ngeri mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Lwaki tetusaba kitaffe nannyini buyinza mu linnya erya Yesu Katonda ayinza byonna. Katonda watwala musajja ono Ezekieri mu kiwombe eky'amagumba amakalu. Mukama nkubaza kubanga oli Katonda wange talimu olwaleero otuyisiza mu biwonvu bingi ayi Katonda naye amazima gali nti olina ekyokuddamu gye biri okyali Katonda waliwo ku luli era n'olwaleero okyali Katonda. Kyenva nsaba ku lw'abasajja n'abakazi abantu bonna abandaba yonna mu mawanga gye bali abantu bonna abandaba ayi Kabaka mu nnyumba zaabwe abantu bonna abandaba Mukama ku Facebook abantu abandaba ku YouTube abantu abali ku WhatsApp page yaffe Mukama nsumula amafuta ga Katonda agaleeta essuubi amafuta agaleeta okukomyawo buli Setaani kye yali yanyaga ebintu byonna ng'emikisa gyo gibadde gyasaasaana ndagula mu linnya erya Yesu amaanyi ga Katonda agakomyawo that anointing of restoration mu linnya erya Mukama waffe Yesu leka gakwataganye buli kintu kyonna galikomyewo gy'oli mu linnya Yesu. Emikisa egyali byakwesamba ndagula emikisa okukomawo mu nnyumba yo mu linnya erya Yesu. Ndagula emikisa okukomawo mu baana bo mu linnya erya Yesu. Ndagula emikisa okukomawo mu bufumbo bw'essanyu ery'obulokozi leka libabuke mu lugyo olwo lubadde lujjudde entalo nnyombo maziga mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Kola ebyamagero ayi Katonda kubanga Mukama wange Yesu wagamba nti without miracles and wonders people will not believe King of glory. It's my humble prayer this morning, Almighty King Father, that whatsoever is watching us, Almighty King Father, may you stretch your mighty hand, Father, and deliver him, rescue them, perform a miracle for them, King of glory. May you open new doors for them, financial doors, King of glory, Almighty King Father. In the mighty name of Jesus, may you release your healing power and touch them, Almighty King, wherever they are watching us from. In the mighty name of Jesus, I pronounce, I declare, and declare a full blessing upon these people, total healing upon them, Almighty King Father. Big
financial doors to open before them, Almighty King Father. In the mighty name of Jesus, because our God, you are God of impossibility. You are God of the hills, you are God of the valley, King of God. You reign, Almighty King Father, Almighty King Father, Lord. You reign everywhere. You have power, Almighty King Father, over every situation. Nothing, Almighty King Father, is more higher, more bigger, more greater than you, Almighty King Father. You are the Almighty God, the Supreme God, Almighty King, the one we serve, the one we have believed, the one who have seen, Almighty King Father, performing miracles, doing tremendous things in my life and in my ministry, in my house. Lord, you are the same God. I call upon your name this morning, Lord Father, on behalf of my brothers, on behalf of my sister, Almighty King, on behalf of my Almighty King Father, Christian, the one who you had given him to lead, Almighty King Father. May you, Almighty King Father, come down, Father, for the rescue. May you intervene in each and every one's situation right now, Lord. Riko terebo sakataya. Twala mafuta ga Katonda buli ekibadde kyegulumiza. Ndagira ebiwombo okusesema ebyamwe buli kyonna kyonna omulabe kyaliyamira. Ndagira kisesema amachagayo. Nsumula amaanyi ago agali kwezeka eryago. Ngasumula amachagayo gakomyewo essubi ly'abantu eribadde drawn by the enemy, Almighty King. In the mighty name of Jesus, because you are resurrection and life, in the mighty name of Jesus, wegulumiza Yesu kabaka wabakabaka. Amachagayo ngatumaliza amaanyi g'amangi, amaanyi go gakome ku musajja oyo, amaanyi go gakome ku baana, amaanyi go gakome ku buli muntu yenna abadde asomozebwa. Wakyaliwo essubi, kubanga wakyaliwo essubi. Nangira obulokozi ku bantu bo, nangira okonyezebwa ku bantu bo, nangira amafuta Mukama wange Yesu agakyusa Mukama emisayi gyali gyayoneka. Nga bw'oyogera mu kigambo kino ogamba nti I will cleanse that blood which had been not cleansed to think of God weerage ng'oli Katonda, kubanga olabirira ekigambo kyo kukituukiza. Weebala Omwoyo Mutukuvu kubanga omaze okusumula abantu obawonyeza Mukama, obawadde essubi eddamu, bagenda kubeera n'obujulizi obuleekaana. Waliwo obozaayo ku mirimu olwaliro, waliwo obawa visa, waliwo obawa Mukama wange Yesu visa, waliwo obawa working permits, ayi Katonda. Ababadde bakandalidde nga baagala kubadipootinga, kukakasa tebagenda kudipootinga, bagenda kusasula omusango ogw'emyezi gyonna gye wakolerera. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu bagenda kuwasa n'ekumene. Ekisa kya Katonda ndagula nti bw'atyo wayegala kibagoberere mu linnya lya Mukama waffe Yesu ennaku zonna ez'obulamu bwammwe. In Jesus' mighty name. Mukwano gwange talokokanga kikwetaagisa olokoka egamba nti ayi Yesu mpulidde ekigambo kya Katonda tewakyaliwo essubi, njatula nti ndokose mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Talema Julius gemanya gange tuyima mu kibuga kya Katonda Bethel kye tuyizima mu kibuga kya Kiganga olw'ekisa kya Katonda nga tubalindako okukoma kubanga ogenda kumawo ng'oli mulamu Bible. Togenda kufiira ku mawanga, togenda kufa COVID-19, tukwesunga olunaku bwe lulikya ekkanisa nga ziguddwawo tubeere nga tucelebratinga tulete thanksgiving eri Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sigala nga osubscribinga Bethel Center Iganga ogenda kubeera nga otufuna ku mikutu gyonna egyo gyonna gye gigaba obubaka, ogenda kubeera nga otufuna. Mbadde Talema Julius ku lw'abaweereza ba Katonda. Bye bye.